Nyonga asenda buli ya Juma owesigali atse yeye omwana wa Buganda okwegamba ku okusinzira kuye abasinga bano bamanya akola program esiga abasinga bambi mumanyi nolwa chavuda yogerere kufa abantu mundanga bachayina mu abachayagale nyo kaucho aziza fe no buwangwa bwafe natutegeza nti abantu nga full figure nalulunji wa fo wegaba kumazi ebintu ebimu byebogera atabyandi badde birunji nti abana bali waka tuli mu corona atabana enda kuzino bali ku internet omwana osanga ine simu ka data weka lyo ba wifi wali so yanyigabunyi zinasanga abantu abamunga ba full figure bogere ebigambo ebitaina kubanga atebiwulirwa matuga abana Nenda uzanaba zade. Obana baba controlling abana oba. Amana zade. Uganda tunatuka yo. Omanye in America walo chibaita PG. You can fix it in the phone no chiteka kusimu ochitege dobiteka. Na yera. Tumane wabi accessing. According to me sobolo gambo mwana anti musimu yo sagala mu Facebook sagala mu chino. Tonatuka ku miaka jibera Facebook. Atoja muganda genda wa haja wa Farida. Farida chi. Gwe batalaba. But at least I won't have tried. I think the bigger picture is ngabwa agambye kukoma. Because at least full figure has a sense of understanding to kuemulira ku live. Chintu chibinyo. She has a sense okumanya anti okuogera ebyobusego. Atenga full figure siya we mula we yekaba we mula banji. Nyondo waza mujia no, kuyigira kuchu. No butambi buno butandi so kufuruma. Obaba Johnny Bulaka Kasad. Nga musajja. Atenga abantu mulekera okubeera naivu. Banda mwende baba kwato butambi nga mulaba. Let's get this information for the fans and you the artists. Nsaba nsoke nzije koko ku mask eno sobolo okulambulula bulungi ensonga nze Ssenabulya Juma nganze jajja owessigali ya Kiseyeeye ekawanga Busujju nzize mu kamera za Terefayina olw'obulumi obw'amaanyi bwe tulina mu ggwanga nga tukyali okulwanyisa ekirwadde kino kya COVID-19 ate ennono yaffe n'obulombolombo bwaffe nga busebengerera buggwaawo olw'abannaffe abamu abeefudde ennyo nti bo bamanyi nnyo olulimi lwaffe bano bakina full figure ne bawemula abaana baffe bali waka bano tebakyasoma naye n'osisinkana n'otunulira oli ku simu bwoti oli ku TV ezimu nga full figure yeefudde ensonga ali mu kuwemula ebigambo byonna tabisabikako basenga abeefudde basenga ku TV obuwala obuto buli mu kuwemula buli mu kuwemulira ku social media ku Facebook abaana baffe balina iPad, balina simu ez'ebbeeyi ez'omulembe. Bakadde baabwe babateerako data. Agenda okubikkula ati, alaba full figure nga bw'awemula. Noolwekyo, guno mulanga, eri yenna gwe kikwatako. Mu gavumenti, ne mu gavumenti yaffe. Tubeerenga tweddako, tubeerenga tubuulirira, tugambe ku bantu abo. Vuddayo nga Kiseyeeye jajja owessiga. Lwa bulumi. Nyabu full figure. Ebigambo byoyogera byogera mu lulimi Luganda. Zano simanyi. Oba full figure oyo simampuli ya full figure. Oba munyolo. Oba mutolo. Ebi abyogerere mu lulimi lwe. Naye olulimi lwaffe. Nolwekyo nsaba. Full figure weddeko. Ne banno ba blogger bonna bonna. Abadda ku TV, abadda ku social media ne mubeera nga mutandika okuwemula. Bino ebigambo nvuddeyo okubikugambako nga jajja Kiseyeeye owessiga. Fulufiga wa Muganda, jajo wechikecho, manji fulufiga simanyi, oba abayeddirachi, oba, na iyo wabanga Muganda, jajo veyo, go wechikecho, fulufiga mwagwa, oba mwava, oberengo mugambako. Manji abantu wambia fudeba nata gambu ako, mtu waberanga afunye kubusente, noberanga atota niko kutuwa lide, amateka mungaro, bani tukumolu limi lwa fee. Chinna nyamiza inakobe naba denjogerako nabo aga ne full figure naba ananga mbabuza bonna kana kentero mulaba nako ku TV nga atambula na mulaba ko kona ko lunaku lumu ninga full figure ona muzadde abana be naba zukurube bino bibana amujukirirako amanyi wali abantu aba bateeka mu sente okusobola okulaba nti bateeka yo ebintu bwe bityo basobola nabo kuongere amanyaga Enaku zino tekyali muntu yenna agamba nti wanafulumya nti oba John Black afulumiza oluyimba lutunda oba lwatunze bwe luti nedda ekyo tekikyaliyo
kakati ateka wembera yonna nakwatagana naba abantu abasego obusagute butandise kati naye fenga mu Buganda tuline embera je tuwe tuzenga je batukuzamu bakadde bafo okuvedda nedda kakati abantu banenu bo ennono ya feno bulombolombo babisudde muguruka kakati ayagala wafuna sene wa Buganda ngena ku sente bweziti ono chikola kino ngazi kuata siri nya kuwa John Brockery ne linya saka muulira John Brockery linya lye lya amaanyi naye kakati ayongera ku lw'ensimbi ze baba mulimbye nazo ne bazimuwa n'asobola okukola ki okutandika okufulumya ebintu bwebityo era nako obutambi bwe nawulira sima bano baana b'ekitende sima baana b'eki ebyo byonna biri ku social media bwe bulumi bwe nnina ng'abaana bali waka tebakyasoma kati basoma buseego Okay, tuwe yanzi zebi gambe biyondo woza. Ako kaba yebade nyonge za bantumwe mutuwe mula. Nenga tuwa juki za mande noluo kusatu vije muna balete da kazanyo keba ita May Queen. Ilanga kazanyo dala dala kewandi sanyo kubanga atula babuli sawa bini mande noluo kusatu. Mlunji Florence haingi demu studio. Tukenda bale kila yo onga King Saha. Yeah. Agenze kubambi mubakate yamba inaluko longo. Ya tumye yote yaba deo in person. But I think he sent some of his team. Batu ukirideo bambi mbude. Katubale kere mboze Your snow paint powers this show up. Wamne badna faba Arapex style adhesive.